olunaku lwa bazira so simanyi muzira yani na simanyi muzira yani ka kugwe joli oba abatta abantu be bazira ya because ndaba nyo bwe tuba tu celebrating abazira ba Uganda tu celebrating abatta abantu simanyi abatta tuyinayo bazira balala naye ndaba nyo nga bagamba kwegamba olunaku lwa Heroes Day tulinga olwalufuula Liberation Day tetubyawula aba liberating ate betutwalanga nga ba heroes simanyi ddala oba baba heroes kama yasinga okumanya otherwise ndiuma lukakanze the unforgivable guys like Edward Tumamonde Balsa tuina mutesekola deri leero lunaku olwaleero tuzze tukunkute barabara kabisa without wasting time mwena nienda sikoka mbabuze mwena jamuli I love you so much. Shwe ulwa lero ngeenda kubanga tagate bintu bingi nyo. Buzuza Friday ngeenda gate bintu bingi nyo. Ate nkuba yon na yeze limu kutonia. Tulimu nkuba so. Ngeenda kubanga njitamu. Lukwa kwa yon ngeenda gate bintu nga vya mirundi. Satu. Mtasa kwa linacho ya gala gamu. Kwa linacho ya gala kwa gala. Ekisooka ngenda sooka mpisewo buno obulango bubiri akalango akasooka mpisewo kalango ki era sooka mpisewo akalango k'omukya nina omukyala wange wano omukyala sage na balaga anganya okulaga ebifaananyi bye kitegeera anganya okulaga ekifaananyi kye naye ayagala omukyala ono ali HIV positive ontegeera alabika bulungi saagala kulaga yanganya okulaga ebifaananyi bye mu kamera naye ali HIV positive ali sawa zinakola bwa kadame Kenya Nairobi anonya mwami ali HIV positive nga musiraamu anonya mwami ali HIV positive ng'oli musiraamu ebimu ku omuntu gw'ekika ky'anoonya kasooke mumulizeko ano ka kulira odio abantu be da familia yagala omuntu ngajja kunjagala nga byakunyanyodde nkunyanyodde bulungi naye nkugamba byonna mbikugambye naye nkugamba njagala omuntu atagenda kunteeka ku pressure nti njagala kuzaala njagala omuntu ne waba mukulukulu naye ekisinga obukulu njagala nga musiraamu ne waba nga alina abaana be nze nja kubalabirira siina buzibu ku baana oba alina bato siina buzibu nze abaana nsobola okubalabirira kubanga n'oyo bba wange yalina abaana be yazalanga ebbali ŋandeetera era nabaleera n'omu in fact nkyamulina navaayo naye nze mulabirira kiwulira Okay, mchala, the story and the pavu na yeye bade fanagana munga ichi story yoli mchala, evuda ku story yoli mchala, uli bawi buya siga kawoka kasirimu, eyagenderi omusaweri, ate yalabye nene yomu walu ono, omulalu ono gutafu, abade na kawoka kasirimu, eyafune dagala luli, so nangu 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 omusiraamu lwetusobola okutambuzana y'obulamu so mbadde sisobola mutenguwa because ndi wano okuweereza abantu wadde programu yange si yabanoonya sisobola musinikeri black panther ayina engeri yagiramu abantu otherwise ebyo biwadde show endala gye njagala okwogerako nina omukyala gwe tunoonya omukyala oyo omukyala ono muwala ono yali kadaama ebweru wabera kadame bweru nakoma wano nafuna omulimu wano muna Uganda Derek agenda kubanga akuterawo ekifaananyi kye bwafuna omulimu wano mu Uganda nga wafunyewo omukyala mukama we abadde asula ku kyebusaabaleero saagala mwogera nnyo naye abadde mukama we akola mu kampuni emu eyabachina nga kasia omukyala ono yasooka n'agendako ebweru nakomawo nafuna omulimu banange mwegendereze nnyo abakozi abanadde abakyala bano ababakuliridde mu myaka oba mukozi abakozi bemuleete waka omukyala ono
bwe yaveri ebweru nadda wano nafuna omulimu ogwa house galera wano nakolawo ke bangali yakolawo nasoka bawo nagenda bwatuuka eyo namale ebbanga ate nagamba ensi emukumi ayagala kukomawo okukola era omukyala namukomyawo ekifaananyi kye ngenderika genda kikuteerawo oyo muwala ono njagadde sooka mumulabula nga tewanabeerawo kintu kyonna konze nabagamba omuntu muwa chansi nasooka akola ki nasooka aba nga asobola okwewozaako omuwala oyo nga bwolaba ekifaananyi kye ye masikala Suzani Masikala Suzani oyo aina myaka 37 awo mukyala mukulu 37 era mu Protestant Masikala Suzani oyo bwolaba Masikala Suzani nagenza okunonyereza nga azaalibwa emanafuwa because natuuse newa mama waabwe naye mama we saayagadde muteeka mu kamera because ebimu bino otabimanyi azaalibwa manafa mu kaunti y'ebubuulo ebubuulo abava emanafa ebubuulo omukyalo oyo munoonya era kusabu kaunti eya buwagogo mutasikola otalinayo mukaze Ewagogo yesabu kaunti mchalo yo Java parish oba omuluka baguyita era buwagogo parish bagiyita bweboya ye parish omukyalo oyo oba otegeera era ekyalo bakiyita buwamutoso lowa buwamutoso eyo yona yona namunonyezaako nemufuna omukyalo oyo nga bwomulaba nga bwenkunyonyodde yabadde akomyewo wa mukama wokola olunaku olwokwosa jjo n'atwala omwana ku ssomero mukama we n'agenda mukama we yabadde akomyewo ne sente z'abachina obukadde 5 Mpulira. Omukyalo ono kye yakoze nabbawo obukadde 48 n'akuliita nabwo n'agenda mukyala gwe nkukakasa sandyagadde ekintu kikutuukeko nga sikulabudde abamanyi omukyalo ono mumugambe waddembe okukomyawo sente za mukama we obukadde 48 oba okugenda n'aziya oluvannyuma n'agenda nazo n'asisinkana jjajja ekyuma nakyo kyaddembe because kibi nnyo abachina bakutte ono yabadde nannyini sente bagamba yabadde mu lukwe olw'okwekobaana ne mukamawo okubba sente era gwe bakutte gwe banyeseza mukazi watu ne nazaala we besaza bonna bamuvuddemu because ekisinga bannaani kama katonda simanyi nakumanya naye omukyalo oyo nga bwawulidde ebintu byonna byonna mutesikola nga watadde ekifaananyi kye amazima gali nti no anoonyezebwa era woomulabirako wonna ekirabo ky'amaanyi nnyo naye nze sinoonya ebyo ebya poliisi naye nze baŋŋambye ndera mbitenda ku mitimbagano era nkoze ekyo kyebaagala naye nze engeri gye nnoonyaamu eyo yanjawulo nnyo sandyagadde nabitimba naye bali bannanyini ku yabbi bebaŋŋambye umalu biteeke ne ku YouTube abantu bonna gye bali eyo basobola otuyambako naye nze tesitawana biteeka ku YouTube nkola bukozi mwenyininyini najja ngaayavula otherwise having said that nina n'omuntu omulala era gwe nnoonya nina omuntu omulala Derek gwe nnoonya omuntu omulala gwe nnoonya era yazza omusango omukyalo ono yazza omusango naye ate gwe bazaako omusango yamukwekerera omukyalo ono nga bamuyita akapandetetuinabifaananyi bimala naye ngenda kuteekawo akafaananyi ke akandaga muntu nga bamuyita Nalukwago Tausi ono maama w'omuwala
umwalo ono bwengendo kuterawo ekifananyi kyawo ne ka audio ke umwalo ono yali Saudi Arabia na contactinga wa contactinga na bwengendo kunda wano okutuka wano nga mazima ddala mama we omuto kiyakola abaana kiyakola abaana choko mchalo ne kinneunyisa mama w'abaana yatuuse mbu atya nnyo mama we oli omuto amubikidde information iyo naje neetaaga okufuna okukanga vula mama ono omuto omuchalo yene yatidde yaganye okumpa information iyo na so nalu amanyiko mchalo ono njagala na unboxing le information ekwata ku mchalo ono tosobola kukola bwoti baana ba kadama ne nkuleka kola kaba omulala ate nga si baana naye abakadama ontabuka so kolabeka video omukyalo ono nalukwago tawusi derika ajja kutera wawo mundi ye nayo yo nyini nyini ogirabe naye video neere nayo yili y'abaana ereza mvoba mama ebigambo obako jala asidi tamuweleza bane ebe mugena mugegambira nyenda nedda ne banna ono omuvubuka muganda tawe kwa matengo kumono talonga Nee mama mwe chage no ulira obusungu. Mumbe je vai mase. Wae baina ko ne mikadde. Wae baina ko ne mikadde. Kadi mwe wajino mipya. Baina ko ne mikadde. Nade manyo amaze kubola banga ba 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 watu ya bakola mama wange oyo mama wange muta asembera yo mama wange watu ya kola abana wange batande ole mwana wa mama ndagala mpe sente zange kubanga ne koja koja wange o mama wange naye waliwo koja Rashid yali amuddako kati yo ono mama wange yo nalukwago nadda ku koja Rashid era koja Rashid ya mugamba nti omwana yuno yakomiyewo ne waba agambye kuteeka mateeka gwe mukazi gwe bakusiba temuyinza kuyisa we mtu ba mwana wa bana ba munne we batyo okitegeera naye nze munnange mwami umalu ampe sente zange ampe sente zange Allah jamu sasula ampe sente zange kati ono ono ye Sulaimani naye alabikako katono simuina nyo mukifananyi kati yoyo alabikako katono yoyo oyo aina milioni mukaga kati oli mama wange tawusi ngenda kuba endaga muntu ye kifananyi kye nkikuweereza kuba ye teye kubya bifananyi mbu musiraamu nyo ye teye kubya bifananyi kati are sinawe ninzera kufunira kifananyi kye kati ko kino kiri ku ndaga muntu kye njo kubako naye ye umalu nyina bingi ebibye kuba ne tata we muyina ne baganda be mbayina mwami umalu kankale kaka kakazi kankaleke naye nakakyawa obulamu bwange bonna ampe sente zange kale kubanga abaana abo nga mbajjeyo ewe nabateekamu emitwalo kinaana mwezi mulamba nga abaana bafa banaiba ne babagamba tugenda kuleeta abasirikale babasibe lwaki abaana mbakolayo mutyo n'agamba mutabani we yingira wansi w'ekitanda bagenda kutwala nno bakusibe kale nga bambi banaiba bajjambu ne bawulira ennaku naye yankubira abaana kubanga ono mukwano gwange agenda okuva ebweru okujja okulaba abaana bange bampeereza ebifaananyi nakaaba oyo omuwala yali amulemazza n'omukono kale yabayisa si bulungi kati we nakanenyaako nga kali okakasama nti nno biki ezenda kwa sente zo alina omwana we amuza ali eyo bweru amuza agenda kusindika sente azikuwe ne mugamba tewangamba ziri mu banka we bityo nze kampe sente zange ze njagala kankaleke Allah ajja kasasula era omukyalo oyo okuntuukira yantuukira ng'alina issues ng'alina omusajja gwe bayita umalu ndoza baali beekwana n'alya sente ze nze ngenda okudigiga deep nensanga ng'ate nese ebundi maama muto atulugunya abaana so nze issue ye sente sijye nfookasinzeeko na nnyo nfookasinze ku baana bano so abantu abo bompi
Olio we sent okubiwa nono wabana banange si oba gwetebereza mugwe nga oli kadama nga gwe kadama otuddeyo ng'omuntu yagira bwati abaana bo ng'abantu yakuba abaana bo kutuuka ku ekyo mugongo nga bw'ogulaba nga balinga abakuba bano bagundi bano be bakutta ab'ebyobufuzi banupu. That one I'm not going to accept it. Oyo mchala wadono ono mwala we yaganyo okumuwa yombo atyambo lima ama weta sobola muja na yenze nalukwago taus ngenda kunonya obitebya abaana abo obatu lugunyo okutuuka ku ekyo. Trust me or not, ekyo si kikkiriza. Okay, so nga bwe mbategeezezza ezo zensonga ebbiri abo be bantu ababiri benoonya eyasoose yeeyo omuwala eyabba era naye munoonya nandibadde nga bwemugambye nno simunoonya bwe nti naye okusinziira nti nno abananyini musango baayagadde mbipostinge era mbipostinze naye nze nkakasa abamumanyiko oyo omuwala sa mumugambe ajja kwavula ajja kuleeta sente z'abandi bwebanga zitutte dde n'owokubiri ono wadde nga bwowulidde mu audios nti nno bananyini baana agamba mulekee simanyi maama nze sisobola kukkiriza mukazi nga naye azaala kubonyabonya abaana ba kadama okutuuka ku kino ne bwe bandibadde nga si ba kadama naye not like this elos umarukakaza the unbogeo guy the guy that your mama would about tugenda mu show ey'olwaleero nagambye tulina kasavu kanyama elos Derek bwanje singa obeera musajja naye obangereza entya kukazi gwe manyi tosobola kikola olasa kisobola okuleeta omusajja okwebaka ku muwala wa mukazi we nga si yamuzaala nonso cyeka bingi oba kukemebwa biki oba kumulekawo ngaali awo yekka n'omusajja oba oli n'agenda okukola oba omuwala oba ng'ayambadde indecently ekyo kisobola okuleetera kyogamba ne bwolaba omulalu ng'abeerawo ngatayambadde ng'abeerawo lunaku kyokuleetera omwebakako anti kiki kyomugambye kisinziira kyoba ngambye gwe muli ogenda tisobola kikola naye abalala bo bayinza okukemebwa kale mu ngeri eyo weebatyo nambi nga shiwanga ki nga mwebaseeko naye nga oli maama nga tamanyi nakumanya naye bano nga bagenda mu maaso n'okukola omukwano paka ate nekirala n'omuwala naye yenyini yenyini oba omuwala naye ayinza okwagala ki taata we omuto kankiite bwentyo si taata we omuto oyo aba taata we omuto yaba muganda wa taata we omuntu yena abba wa maama wo aba kitaawo taba taatawo omuto anti era abawala ebenaku zinaawo bamanyi so tulina issues waliwo olutalo luli eyo erwanda sematalo ali erwanda era jjajja kunetagisa okulinnya baasi ninde erwanda olutalo wakati wa maama n'omwana gwazaala maama yajja gyendi nangamba ayina omwana ayina abaana babiri naye omwana omuto ku babiri bano omuto ayagala bbaawe ate omukulu asapootinga omuto agamba maama tamatiza musajja w'emyaka ataano tasobola omusajja w'emyaka ataano yeetaaga omwana w'emyaka abiri mwesatu awo amanyi okuba sama ne beepica bulungi nnyo nakwata ne ku tikitooko maama tabiso yamulawatya nti tamama tagisobola kati kiraga taata anyumiza abanyumiza nabagaba maama tamanyi sama maama takuba sama wate ajiekagira mu magazi yoniyoni abasajja nange tugugize so maama bwati bwe yasooka okujja nanyinyonyola mu audio nga bwati bwagezaako okunyonyola twebaleko Mr. Omaru ndi munyarwanda mbeera rwanda nze ndina obuzibu nina abawala babiri ate omuto oyo ayagala kunzijjako omusajja te baasooka ne beeyagala n'ekitegeera kati abaana tetukyayogera abaana banvuma
ino buzibu buzibu mwa manyi nakitegera nembuzo musajja nasoka na netukubagana netukora bikine tugenda ku polisi byona ase na nabange ibintu ibintu bifuse biwamvu nakiriza naye abana kutusa sawa zina bali bamfukide kizibu omwana n'esawa zina cyayagara kugera no musajja wange acyamugoberera bikibiki bintu bingi simanye ubu ansobora bikunyonyora cha njagara unyambe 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 uyu mwana njagara boneze we urabenga yakoreye ikintu kicyamu umanye umuntu kukwibaka ne musajja wa mama wo kibera kizibu nze cyanwaza n'esawa zina mba mpulira siterede n'akatono ujya kunsonyiwa uruganda manye rutono naye kasita obiwulidde njagala onyambe mukwano webale nnyo Mr. Umaru njagala abo baana obunezibwe bakumeho bagiye kunegayirira kubanga bankorera ekintu kicyamu njagala oba kisoboka ndaba okorera ibintu bingi naraba waliwo omukazi we wakoreranga omuwala we yamutwara ko omusajja uyu muwala omanyi ekyeyafuna na kiraba njagala nange okinkorere Umaru bakomeho wakawano bakomeho ku mavivi bamfukamire barabenga bakoreye ekintu kicyamu njagala mu public kubanga banswaza buli wantu banswaza tewali muntu atakimanyi mu kitundu kyembeeramu njagala bajje nga buli ngo mu public buli muntu yena akitegeere buli muntu yena akitegeere kyenta Umaru oyo omuto oyo bwe nkugamba yeyagala nebba wange alina amalala mangi njagala akendeeza amalala agende wansi ku ttaka ajje ku mafiivi kyenjagala kyenjagala njagala buli kintu kyona kimugweko kimugweko arabenga yakola ekintu kicyamu akankani saagala njagala n'omusajja wange amukyayi babiri nga bakyawagana kyenjagala ye Mr. Umaru njabikuwa ebifaananyi byona njabikuwa ebifaananyi by'abaana abo ajja biteekawo nnyo naye ngenda singa ekyono omuwala gwayogerako nnyo so maama bw'amala okwogera ebyo byona byona Derek nezira okumukubira essimu manye kiki kyennyininyini obuzibu anyinyonnyole mu details because bino ebintu bya audio bino mba temuwuliziganya bulungi so nemusindikira nemukubira essimu maama bwati bwe yagezaako okunyinyonnyola hello yebaleko sebo kale nyabo rwandegambe etya wanji Rwanda egambe etya tuli bulungi ate Rwanda omanyiyo oba tonaba asinaba kujjayo eyo kutuuka Rwanda nawe kutuuka Rwanda kakati ensonga za muwala one nakuwulira ensonga zawedde wanji ensonga zonna muwala ozawedde zawedde ati mbadde mbuuza gwe mwazimaliriza wapi tetukwatagana tetutwatagana ati temuna bazimaliriza tetukwatagana temuna bazimaliriza wapi tetuna bazimaliriza kati omusajja yagamba atya omusajja yansaba ekisonyiwo ne musonyiwa nga tumusajja tuli wamu naye ekizibu ky'abaana abo sadde esaawa zino basiba nga bamukubira amasimu oyo muwala gwe mulyongo anti mbadde njagala tandika kukola ku nsonga zo gwe mulingo naye nga muligo okakasa bwe tukebera omuwala nga yeebaka n'ebbaawo waliwo mu oyo muwala wange mukuru alina omusajja yafumbirwa naye omusajja we omuwala oyo muwala mukodomi we babeera naye
mukodomi wange oyo muto wabera naye abera wakawa mukodomi wange ye yakingamba nangamba budi lunaku bava mubye bavamo baba mu bisere ebyo namuwerekera namutuusa waka teta mutuusa waka mu nyumba mutuusa wabweru muwala wono ye taina boyfriend ono muto muto taina boyfriend taina musajja talina musajja yazara ko alina omwana te talina musajja babera kumpi nawe babera kumpi fena tubera mu town Kigali kati gwe lwaki tobazira kuno dake bali kwegamba nga ebi lwaki tobazira kunga ebintu tetubi wanvuyiza gwe lwaki tobeesonyiwa just gwe n'obaviira n'ebbaawo gwe n'obaddako ebbali kwegamba n'ogendako wala nabo batasobola kuyingira makaago ekizibu maka owembeera ebba wange kumpi n'emulimo wakolera tetusobola kugenda wala ate n'ewala kalwanda katono ogenda wala wa Kigali ntono tusobola tetubeera tetubeera mu kitundu kimu si mu kitundu kimu wabula babeera mu wabita ntya mu district ndala nafe tuli mu ndala ka Kigali katono tafuni tono kati nga tetunakola kino kyonna oli muwalawo because nze mbadde saagala so mulumya okozi chengendo kwa nyizo mulu mia atenga muwala ugo mweza alira mwenyini nyini lwa chito soka mwita no walio mwenyini mweza goa mweza alira na mwita na mwita ye na ambu mananga amba saa muzala si muzala kako na ambu mabubi na ngamba gwete wanza la tosha ali mama wange siku kwata na mama wange gori mtu murada nja kunonya mama murada katoyo ulira nga chari mwana kweli abata chari mwana wabaleka onga batonyo na wabaleka onga bato ate niembe ya onga ambara vidi ranze na baso mesanze na kora chiburi chimu na bebe la kumpi tu wabade kumpi uyo musaje na mufu na nga maze miyake tano nga sibe la nabu ate nga nze mbala vidida nze mbaza nze mbalisa tata wabwe na wewe funo mkazo mbala nga yavari mwenye mbala ya tata wabwe nze mbala vidida bulichimuchi kwa una nze nivakula baje wano kubanshari na kwa wakamu makaga ange nivavira wana kubiri satu nivadayo vocho kato ono msaje yo kumwagala ya musinka na atia njagalo soko kumanyao because yeah, sorry mwana, sorry mwana, nabade yeah, sorry saji tegera bulu nabade njera na jera bila oyo baba de bajja wange mu makaga ange atenga makaga jukira ndino musajja ne batandika kukwata ganirao namujja ko simu ne bera ugabogereza ku masimu nebira nebituka nga sasoka kubitegera ata oyo mukodomi wange yambulira ya nangamba gwe tomanye ekigenda mu maaso biri bitya musajjawo n'omuwalawo buli lunaku babeera mu bbaala olunaku musajja lumu n'atakomawo wakanibasuleeyo ebintu bingi etegeeza bbawo yali yegase okikakasa bbawo yali yegaseko ne muwalawo begatta yes begatta kubanga na uyo mulamu uyo mukodomi wange yangamba umuwara yatuka no kujyamo urubuto ate urubuto nga ruwo musajja nibatesa nibarujyamu kati ye sister ono muwara wo mukuru yagamba woki uyo muwara mukuru naye umanye umusajja wange yabayirimbisa n'abawa sente uyo mukuru naye nali yako teyambulira ko ekintu kyona naye mubuuza nanvuma buvumi abegata wamu naye nanvuma bubi nnyo nangamba gwe tokyali maama waffe ugo bintu bingi oli muraru biki bintu bingi nnyo bombi banvuma kyayika abaana babazaala okyali muto lwakuba nawe toli mukaddi sikulabanga mukaddi nabazaala ndina emyaka 17
Nekati umusajia yeta kwa ati wako nsonyu kweba kanga yeba semu ni mwala u ate nadda neba kana uwe echite echo cha simanyi wangu kuburi na antia ne kutusa zino sawa zino mpulila wanchi nchilo oze za mpulila simanyi na kumanya bulumi nyo umusajia nero wano techibe ila yo msajja ne weyambulira muwala woli no mu no no mweba kako ne weya ne mama we no mweba kako nawe mbulira si changu sitekwega mate kiri yo cha bugwenyefu ekisemba yo kati gwo msajja ato adamu no mwagala no bera na yengo weba kana ye mulino ofuna feelings zizi ngo kimanyi ye basene muwala wo soboka ati ngamba ate guwa muza iwa kalwaji tu wa mugobera ddala kati ngobani omusajja kati unze ni no mwana we nazala na iyo mwana ni no mwana na ye tuwaza la tuni mwana we miyake sato ni kitungu kati wano Rwanda nze sirina bazadde bafa uba muri de byaje no saidi sina family sina bazadde sina baganda bange sorry mama kwegamba family yo ye yandi badate bazadde bo yes kati abana bano bo tata wabwe yejali tata wabwe yejali ye waliyo muise koko n'omugamba abaana bo banyi omwana we yeebaka ne bba wange kati nakimuwulira omusajja teyanziramu ekintu kyona yasirika busirisi naye ayo omuntu araho bwatyo batyo tafaayo bintu bye bitabifaayo ate n'abawala bakulu bamuyisamu amaaso golozo lwaki abawala bo bakukyawo okutuuka ku kino okubeera nti nobatuuka nomuwala n'atuuka okweyambulira bbawo n'amwebakako omulundi ogutali gumu yabawo sente ze yabalimbirirako abawala b'ennaku zino wano batabuse kulwa sente naye Rwanda kiri bwe kityo badde manyi kiri eno Uganda yokka Ya ono Rwanda kiri we kityo se kizibu nnyo batabusaba waza batabuse sente zibatabudde kati mama eba naban ono mwala oyagala mukolere kityo gwe kyotagenda kwejjusa tigenda kwejjusa njagala oyo mwala naye afuna obulumi obwe yampisamu awulire nga ekintu ekyo kye yakola kiruma Ate nga awulire nga afukamire ku maviivi. Kati gwe musajja kati mama gwe musajja oddamu n'owebaka naye oddamu n'owebaka naye n'ofuna feelings ze. Ng'okimanyi yebaka ne muwala wo. Siri tetusobola kulabika ate nga omanyi oyogera nga wano gamba nti sirina bazadde sirina family sirina kye ndina ate emera wonka ndina okuguma. Nina okuguma n'embeera naye nga banoonya kyengenda okukolera muwala wo nange sikiraba kino obusungu mpulira obusungu oba omukora ki nze tebinkwatako njagala oyo muwala naye abonaabone kubanga yakora ekintu kikyama ate nga bakyali bato nabalabirira buli kimu kyona nembasomesa nenkora buli kye nasobola kyona nakikora ate bamanyi obulamu bwange sirina bazadde olowooza lwaki bakukyawa nnyo okutuuka ku ekyo nye emitima gye wagijja n'abantu waliwo omukazi mukwano gwange ye twabadde naye kuvidda ye angamba abaana bawala si bantu n'angamba waremererwa kwezimba waremererwa n'okufuna obusente bwe wadde ofuna n'ogula n'akapuroti oba n'ozimba n'akayumba n'olabirira abaana abo nateera abekye bakoze nga kisoboka abaana abo nibafa bonna n'obaziika
Goloza no mukulu na yaizo kwanga yeba kane bao ba just ono mutono. Oyo mukulu? Hmm. Simanyi na ye wa na yete kisoboka na atente sitima simanyi oyewe na sobola kutegeera oyo mukulu na ye simanyi ate chemanyi kubavona bali wamo na ye kisoboka. Tosobola kutegeera ebintu by'abantu bakora ayizo kwekwe kate na ye ngabakikora. Kubanga yachu bachu kwa murundu gumu twaba denga tuko watagana burungi myaka jyo na jawo izi ate kuva mu mwaka 2020 Hello Uyi kuulita Lokuva mu 2020 mwali mu kwatagana Tuwaba de tuku atagana burungi, umuwara nazara, nengenda nemura vako buona, nga tuku atagana, nga te wali buzibu buona. Mm. Ate nga baku tandiso kuku atagana, nga musajia wangi. Ibi mm. Ntubiona, nebiono, neka biona. Aba wala banu, abana wabanu bali tebama nyi bao. Wali wabakuweka bao, batu kumumba nyango baliose waka. Wapi? Na ngwa bachari wabwe bachari bato bachari bana bato bachari mu masomero none bisere bachari mu masomero baba de bajya wange bamumanyi burungi bona bamanyiganye kandi cyento nura rwaki te bari rwaki no muwalawo te yaria bawo ngacya rwaki amuriya kati bari bachari bato basana kutuse imyaka wano Rwanda obokoze Hello? Ana, wakusibe miaka abiri, ndi kugamba wano Rwanda. Hello? Nkuhuli ya kati. Oba wewe baseno mwana angori miaka, mwumiaka wansiye miaka 18. Wakusibe kwe miaka abiri mutano. Oyo mwala wali mwumiaka emeka? Ono Alini muto? Miaka abiri musatu. Abiri musatu. Abiri mwesatu, ateba wali mwumiaka emeka? Bawa angalimu miaka atano. Etegezo no mwala ndoza balinga mugundi yalinga alinze just mwala wakulira bwati waweleze miaka. Yee, wadda manyama teka ye Rwanda. Uwo mwana angatana kutuse miaka vili mugumu. Uwewa sikiriza kuwanga mwana akuzi. Katukubono ya gala mbonerezani ya gala katuombulili opende chiri mumutima guo we ya gala mbonereze nyo uyo muwala kubanga na ye chiri mbonereze wala ono mweru ono mutono uyo mutono uyo mnene yewa kane bao ya aliwa orabo uyo yamba daka akakanzu katanina makono Erine simu. Oyo omunene obo mutono omweru omudugavu. Oyo munene bona veru. Omunene ye muto. Oyo ego, oyo munene ye muto. Ya alia bao. Me. Wanyine. Yeni bisekerwa naye. Kibinyo banaye. Kibinyo. Umana tuyandi chikoze cho chabutemu haba inza no kukuta yes haba inza no kukunzita era sora kukunzita kiwanga saga kwela katibu changa guo biguamu mwala tata angamu kukuta kutakisembeza anga kojo oli tako langa kochi halo romu ya Halo? Buchanga mobi tagera tajianga kwa joli tako langa kochi. Wapi? Ya tia janga kujangu endi ya janga kurabo msaja. Ngana janga siri wonemba sanga waka. Ngabadi kuyomba. Nebao? Kukasa nebao angi. Neba sanga badi kuyomba. Sima nyo ba muwara aliku musa wa sento muwara. Ate teba anda banga na ingira mga batamanyi. Omanyo yo mwale kwa ya mkora Manyinga ya situka na mkuba ya situka na kukuba ya mkuba
Mama olimba. Aha, ekyo nkubulira amazima. Yakukuba atya? Yakukuba na nvuma. Yakukuba ki? Yakukuba mpi, namana na nvuma na nvuma, gwe mama sikya kwagala, sagala nakukulaba, tochali mama bintu bingi. Nemugamba kato oli kuja nokunvumira mu maka gange. Soko oleke na kukube mpinga gwosiri so mwana gwozala. Yangu banga sate gina ingira voti ne mwamba unaze wano kukura yochi. Ne mkwata voti mmatai. Ne mkwamba uje wano mmakaga ge kukura yochi nga sima nyi. Iche ya kura yasi tukina na nkuba. Olo nga msaja yali kuchi, msaja nga yali mkwalachi. Omusajja ya muwala nga ayagala ari kunku banajja barwana namuruma amanyu ku mukono omuwala nalu mu musajja kono nimara ne bamufurumya wali wakalenzi kange omurenzi wange muto ne muto yachari muto ari mu myaka 17 Niba mukwata niba mufurumya obweru na agenda. Kuva ku ruwo sina kudamu kurabagana naye. Siagara no kumura. Kugamba omwana we yafukira dala mujjawo. Yafukira dala mujja wange. Oya asobali no kukuta. Oho mwana kugamba. Yes, oho mwana kugamba to cyari mama. Tewanzara no kunzara. Ase sa tasobora no kumpita mama. Ampita uyu. Haina kwa mikwano jio baba antubo nabu osobolo tuu kila nivu ugera na hini mamu gambo wae uweso nyo ukweba kane bawa mama uweso nyo bawa mama u halo mwaka si tacha asoboko ye muwara ugambi ye muwara tacha asoboka ye nonika tacha asoboka katigulu wachi toyogera just ne bao no mugambo wae uweso nyo umwana wange chila bika bubi okweba kana ye mubuliri bwe mwate no stuka no nogena ne weba kana mukana mwana wange ba wange na mubulira na ye echabiretero na ye kubireka na mubulira na mara kuntu omwaka mulamba nga ngambo musaje mukamba ichintu kino chokola oroza kino chintu okola kya muntu na soka ne wakale mukamba rwachiwa wakana kati ngenda kutwara ku police bakusibe ate bajja kusiba na asoka na ye na umusaje na ye yabada nkuba nga umusaje ya kukuba ulobu wala nkuba ni rumune si ee sede vionga sina kugenda kupolisi na ye yabada nkuba nga kukuba oho nga nkuba nga kukuba ulobu mwana ulu akuba ayagala kweba kana mwana ukati uloko mgambi ya kukuba oye kuba mugambi bobo muyo muwara namukubira simu nenji kwata naraba nganji kute ne mubuza rwaki oyogira no uyo muwara burinona ku rwaki ibintu bino se mubivamu ebona bo mdeso buzibo echafa mu nawira nga nkoye mpulira omutima uyenda kwabika nesi tuka nenda ku polisi wano ku polisi ya ewe kigali wenyini nyini. Halo? Polisi nkuru. Bajita Uyi polisi ya Kigali wei. Wanji? Nti polisi ya Kigali wei. Polisi elabirira abakyala n'abaana. Waliwo polisi elabirira abakyala n'abaana. Negenda yo. Ne bamuyita. Jukira wano twagenda mu mateeka waliwo byabita kugenda mu mateeka ne mugenda nimukora wasimanye endagaano mu mateeka iyo bufumbo oba olina endagaano eyo wano Rwanda oba oyogedde ekintu bakiwulira bulungi nnyo ngenda yo ne mpawo omusango ne mbagamba omusajja ono no.
njagara njagara mugende mu muwe MTN murabe oba esimu eno neno oba zikora zitya zikwatagana bogera bi message buri kintu ori ujukira uwo mwagenda mu mateka buri kintu okirizibwa kukifuna bange ibintu ebyo bijya mukwata nakiriza nti no mwana neba kanaye akiriza na ngamba sonjuwa sija kidamu sagara bansibesa loba bansibye ibintu bijya kononeka laba umurimo gujya kononeka ndabidira family yange namwe barabidira ibintu byona bijya kononeka sonjuwa sija kudamu ambao akola murimo ki bawa ange Hello? Teknisiya mu masanyarazi wano Rwanda. Hello? Nkuulidde. Bana. Ne mama go oli mugumu. Oli mugumu omuntu omusinga yavira dala bawo namuvira because si kyangu ekyo. Okudamu ne weyambulira omusajja amanyi gw'omanyi tuno yeebaka ne muwalawo. Si kyangu. Si kyangu. Naye na kigumira. Naye kati mpaka na kakati bakiye kubira masimu. Era mpaka na kakati. Tasobora bindaga kubanga amanyi sobora kudamu na tene ne mutwa. Namba go kati bwabere wako chana ba kwa masimu ga kubibwanga luli. Oba walwe na kuzalera ka onga tasuze wako banga atambudde no tamanya ati naliwano. Omusajja wange tanywa mwingi ate kutambula nakomawo saawa musanvu wa kiro oba munana kitegeeza nzo nakimanyi ekyo kitegeeza nzo okubanga yagundi alieri yamupangisiza n'omupangisiriza ngalinga ina makazi bakyusa tebagala ntegeere Amweba kakeri na najja na kweba kaka amweba kakeri nawe najja na kweba kako. Kaso bomu ichito sobora kyo kanira. Hello kuulida. Ichito sobora kyo kanira. Sobora kyo kanira. Mama njagade jasu kumanya kakati. Ongambye si kicho yagala nkole bya ko sagala nkole kintu atacho jjo kunkubira simu nga weji songa bano umalu ato muwalo no zamu zala tukendeze ko bwetu ti ate sama nyanti najja kubona abona bwati sagala ongambe ebyo sijja kwejusa kuba abana bano je bazala baba mukenda cyo cyo nyinyi nze mbazala naye cye bankora wariwo muntu wa family yange singana bagamba abantu batuno ba family yange tebandikiriza bandi ngambye kintu ekyo tekibera uwa bandi musesi manyina kumanya ekintu ekyo tekibera o lwaki tewagamba ko ba family kweli lwaki manye ekintu ekyo kiswaza sisobora kukyogera te abantu bafe wano Rwanda ekintu ekyo bashyira kubanga omusajja ujukira si munyarwanda Omusajja muki? Omusajja muna Uganda wamwe. Weno. Weyo embare. Mugisu amusale embalu kyovola ba madwa ina manji. Mama. Saja amusale emba. Omusajja omaze na ebangaji. Mazina ye banga dini, mazina ye miaka 10. Miaka 10, ekitegeza abana yabasanga bato. Olumusi nga bali mu miaka nga 10 na. Abana yabasanga bato. Yes. Yabasanga bato 15, 16, 10 what. Na balinda bakule aliye. Kwegamba bulisa nga bulunako atunulako butunuzi na gambo bona atuka D. Obona atuka D mugaye. Mkai gayagala kwe picha Nae mama jasu ingeza hako jasu ukulaba angatusa agamu enakwe kuve kumutima
Kati mbadja jagala tu sage muke na kwa kwa kumutima na ye sivi yangu. Sivi yangu na kasono. Nzengenda baku kolera kono ujatu kechisero kabina maziga. Ilawa jatuka wajewa kwe tonde. Sija kukawa. Sija kukawa kubanga banka bia maziga. Umanyo kubanga watoni na family. Uwela ungo ugambe nzada abana wajia kuba family yangi. Niba mara ne kukore chinte echo. Otuka no gamba singana tege ilurubuto nendu jamu nga so sisa na kuruza ala. Abana wa nchabaina chibariba kuyambia kumbulamu. Kwa inze mba demba yamba no kuzara kwa abu inze na bayamba. Tewali. Tewali na chibari wa kuyambie ku. Tewali ne sima nyo wa nkugambie ncha. Sima tewali na kantune katono. Ningo mutatazara no kuzara. Mame chato chajisa. Kati msaje yo ominamo mwano miyeka. Ndinamo mwana omuye kamurenzi kwa myaka 3 n'ekitundu. Mama todda mukaba tujja kikwasaganya tufayo. Akwaba wala kibakola baba kibinyo. Wanka bya maziga. Naulira nagamba mukufiri wa bazade saka babuti ne kufiri wa barala. Ate bana bano banka biza maziga. Kibinyo kwegama ne bobo. Kibanga nkaba sura nkaba. Ne bobo gendo kwe gata ne bawe la vili wabula bango labe chufana nyi kwe gambo jukira techisobola kumva kumutima no msajja singa saba deno mwana ne gambo yo mwana na yesi sobola amulika na andi bate na ye na muduka koda na genda da kubanga banyiza nyo kibinyo no natari nze singa na kitunura nyo nayo musajja ono nze singa na kitunulira musajja tano musajja ya kwana goda tya ku muwala wa wa mukazi wo no gena no mukwana no tuka no weyambala no mwe bakako atenga mumanyi burungi mumanyiganye atenga wa mulaba kusikali ntino bawo omugudde ko nga mukuru omulabye nga akyali muto no mulabe nga chari muto na akulira mu masoko no mana no tuke kisera no mugamba mwagarane si cyangu simanye wana ngaba wala nabo te batia omwale myaka 2 okwe yambura musaji ya mukuru sabye te wala te batia te batia hala kukiriza tabawala na wote batia tati ya mwambu yu musajia wa mama tebatia denja tebatia na katono kale mama tugena kwa tuulizganya nge kati kandawe chokola nina kuba nchuburi na kati tombu uli denja kizakile chemba nkola uba ukwale chi nge kugambi sifa yo uba wabu nyawo nyote njagaro yu muarabu na abu nina ya jukire nchi ya kore nchobi nze ziri kumuletera obuzibu. Chenjagara. Kale mami tugenda kwa tudamu. Kakati watu yoto ambudelu wale yo program zula mazima. Chenjagara obabuza. Omusango gwani? Musango gwa tata. Musango gwa tata? Kunyumiza anga wana biche vya alivikole kwa angeli. Ayate okunyumia obo ukulia. Chogama nebo ya andiri dena inga tanyumia. Chani wadoke? Anti janyi ya wakulanga ni mamu. Anti mbuza? Mamu wawana. Che mbuza? Anti tato kunyeba kanga ni mamu, yeba kani mwalawi. Hei. Kakatu musango gwani tato. Gwa tato kwa kani mwalawi. Gwa mwalawi kwa gala tata we. Gwani. Ndoza gwa mwalawi kwa gala tata we. Nenda sewa msaje ya kwana. Hei. Hei. Msaje ya kwana. Hei. Kati wewe wakwana na yuno kiliza? Kati hati unyaizo kupa kaya msili kiza zetu. Wewe yuku gani? Kati gulacho kwana. Ani tata. Delikeru achoko kwa na mwalau. Oga mzula mazima wa tutambude. Tujati singa nato na kulugendo kutako lugendo kwa na wa Sunday. Until next time, I sign out. Bye bye.